beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkoze sanga Kadaama kubanga nakowa okudaga kati bwe sikole malyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba Simu wangu naye nze nakirabira nga tosobola kulya ssente zange. Sobola zirya Bwe bangamba neewuunya nati kwegamba nengamba sima engeri gyanjagamu solya ssente zange mu butuufu. yani yagamba ebigambo ebyo byonna. Shadia yampita liiti nengamba leero kiki oba mbw ate guma nywera biki konze kiki munnange ngamba nti walya ssente zange. Shadia yabiŋŋamba. Shadia kale noweewuunya Shadia sina mukwano gwange si ye muntu gwe nnyumya naye mukwano gwange yeppola. Oyo Shadia sibaako mukwano gwe kwegamba tetuzigatta naye. Neewuunya ate ebigambo gye yabijja okunjogerera ebyo byonna. Nange nali nkwewuunyiza okuŋŋamba nti owaziridde n'ozimalawo. Naye kati Shadia kiki yali abala ennyo? Yali afa ki? Sijja kulimba oba nga wali omukwanyeekoko. Leka naawe ndekiga n'amata ate ŋŋende kwoli. Sisobola naawe. Omanyi ffe abakazi tuba bazibu. Oyinza okuŋŋambako nenefula nti sikwagala. Naye ate oludda nga muli nkwagala ate wendaba nga tondiiko. Nintandika okuleetawo ekibuzibuzi ekikwawukanya n'oliguli naye tobanga gundi. Nze nkubulire bukirwa njagala gwe muntu gwenjagala. Omuntu gwenjagala okubeera naye mu obulamu bwange bwonna. Oba okitegeera ekintu ng'ekyo. Naye nze neewuunya oyo omuwala ebigambo ebyo bye yabijja. Kale ssente nga we nagamba mbu banka yange ekola ku Mande. Lwe nagendayo wali wasigaddeyo ssente ntini. Kwe kuwaaka akamu ekitundu ke nakuwaako. Naye ne baŋŋamba mbu mu bbanga ttono ssente zigenda kuba zikomyewo nga mweziri. Kati kwe kuddayo ku Mande nezijjayo ssente. Saazikuwadde? Wazimpadde neeyanziza munnange nasiimidde ddala kuba wazimpadde. Kati sooka oleke. Ebyasengaawo bituufu ssente yazirya oba naye yazikuwadde? Bituufu. Senga ssente yazirya. Talina yadde n'ekimu. Yadde. Ate ennyumba. Kugambye talina yadde n'ekimu yadde akalimiro k'ennanansi akatono bwe kati. Akiko yandibadde n'ennimiro y'ennanansi n'eŋŋamba nti oba nnaatunda n'engula byenjagala. Yadde entandiko y'M5,000 tagiyina. Naye ate abantu nga si bangu. Kati hatuzaako ki? Simanyi nakumanya. Naye kati omanyi? Kuba olaba nandigambye oba mukube sisobola mukuba. Nandigambye nti oba muvume tosobola. Nandigambye oba byonna byantabukako. Naye ebyo byonna bireke. Kyembadde nteesa kati lwaki sengaawo tumusaba ezo ssente n'azikuwa? Kati we naazimusaba omanyi byagenda okunzizaamu? Nkukuzizza nkuweeredde kitaawo yakumpa oli muto nkuliisizza nkunywesezza osobola okunsasula ssente zange ze nkoledde ebyo byonna byonna nga nkutwala mu ddwaliro nga nkola biki byagenda okunzizaamu. Kwegamba eyali agambye nti ŋŋende nkole musasule ajja tuuka n'ekiseera agambe maama obusente bwokka bwendidde busobola okuzzaawo ssente zange ze nkwadde zonna oba ze mbadde naabwe oba ze nkulabiriddemu. Kituufu naye sengaawo kyayeka mwesonyiwa. Naye ate kyendabye tosobola kubeera wa sengaawo kubanga era wonna abeerawo mujja kuba mweyembeera oyina ekifaananyi ky'omulabamu nawe alina ekifaananyi kyakulabamu nga mwenna temweraba bulungi. Eddola asema ekirungi Katonda anyambye gwe zange wazikuuma ate ozimpadde. Ngena tandikira ku ezo nti tenkanye njiye. Naye olabye otya? Wojja ntandika okubeera ffene.
sema leka naawe ekiki nojja netubeera ffenna nze ndeka ate lwaki kyogamba ogenda beera mubeera eyo gy'olimu nesengaawo nze kati sema kugina emyaka nfumbirwe naawe kyogamba tolifumbirwa ekiseera okinatukanga kyakufumbirwa njafumbirwa naye si kati naawe Bukirwa leka naawe laba wuuyo okuze ffenna tuli bakulu olinda ki sema omusajja anakujja wano ng'akwagala n'akutwala mu bufumbo otuuka mu bufumbo n'ofuuka usigaalo ate atya nga buli kimu gwakifiiramu talijja kuyambe nti bakole kino oyagala mama ntuke no okutambula nyina sooka gamba munaye sema nyina wendaga oyinza n'okuŋŋaana ogamba nti kabaka nkoleko kino nti ate kino nedda toba omukazi yenna wafumbirwa taba kuna kike ate oyo si yesema ebintu tujja bikwata bulungi kimanyi tujja sobola era tujja wangula otandika okundekera 15,000 sema sobola mwe mugana bakazi okukola mbutokola manya onakola banakukwanirayo manya bibadde bitya kati Bukirwa mu nkulaba okukola abasema atisobola kati Bukirwa labayo mbadde naguddewo ekiduuka kyange awo mu Stenseni nga njagala tutandikira awo nkikuteekemu obeere nga mukola ekiduuka kyo wakiguddewo gwagamba okumpasa ng'okyabeera ne mikwano gyo mu mikwano navuddeyo wangi mu mikwano navuddeyo noddawa mbeera wano wano nyawo naguzeewo wangi sema wano naguzeewo eri ennyumba yange kati ekiki oguzeewo sente mmeka naguzeewo miliyoni 15 wangi 15 webale kukola nakoze ndi mukozi kati ekiduuka kiriwa kiri mu Stenseni ewe kinaaba kisoboka nga tuyitayo okwo nga nkiraba ng'okiraba kyange kikyo kyange naye ate nakikoledde ggwe kale bintu byokumpasa kambirowoozeeko sijja kulimba sema Bukirwa kati oyagala tuŋŋamba ebbirowoozaako omwezi mulamba okyabirowoozaako kati okitegedde lwaki ansa togiŋŋamba kati gwe tofaayo nja kugamba naye gira olindamuko okwatemuko katimu ebiseera ebisinga tofaayo aba musiru sema nze wuwe bamugumu gwe wange naye ndaba ate ebintu obiwanvuya nja kujja gwe bamugumu onajja nja kujja kale Bukirwa ontwalayo ne ku dduuka lyewakoze tugentulira tugenda ddirawa gwe ofunire obudde ng'oŋŋamba nga tugendayo kale mukwano bula nkwagala nesema nze asinga okukwagala Bukirwa kale ndowooza kaŋŋende kale tujja kuba tuwuliziganya kale sema naye pola ki kyewankola pola mazima ddala nejjusa n'olunaku bannange lwe nagamba ebintu byange pola nenkugamba ebintu byange n'obikwata n'otambula ng'obisaasaanya gw'otaabigamba nga taliiyo omanyi emitawaana gy'oleese saawa zino ewaka watabuse Bukirwa ayagala nakwetta pola nenkugamba pola twali wano nenkugamba bannange pola kakino kyama nkugambyeko nga mukwano gwange naye pola bannange wagaana okusirikako wadde akatinitini pola notambula ng'olalaase ŋŋamba ozizunza ogamba ono ogamba oli omanyi ekintu kyoleese saawa zino ewaka watabuse Bukirwa ayagala kwetuga simanya ŋŋambye ayagala kwewabutwa simanya ŋŋambye agenda kukola atya bannange simanyi wabula nakyoleese waka ebintu bannange byonkoze simanyi nakumanya obuzibu bwondeeseemu ndi wano binsobedde n'okunsobera naye nze noolwo onnyombeseza bwereere siina kye naagambye Bukirwa kuyambisiza bwerere kati yabijjeewa Shadiya ye yamugamba nze siina kye nali mugambye kati lindako ani yagambye obugambe si Shadiya nali mugambako ng'era omanyi ffenna tuli mikwano gya Bukirwa nga njagala mugambe tumusalire amagezi namugambako bugambi saamugambako agende bigamba Bukirwa
nekugamba osirike nekugamba onoosirika noŋŋamba ye nja kusirikako nekugamba munnange kino kyama tukikuume kyama tusalire wamu amagezi naye nga tobigambyeko muntu mulala naye bannange Paula n'ogaana okusirika omanye emitawaana gy'onsuddemu Nola nagambako omuntu omu Shadiya nange nali manya agenda kusirika ekintu kyali kinene Nola nga sola kyetikkanzekka ku mutima bw'omu bwe nti nga njagala ngambeko Shadiya tusaba amagezi ffenna naye simanyi nti agenda byogera Paula ekintu bwe kisukka abantu ababiri omanya kisatulukuse kyokka ne nkugambako nga mukwano gwange n'ogenda n'ogamba Shadiya kati Shadiya wali omwekakasa atya nti asobola okusirika kati tugenda kukola tutya kyokka n'oli Semakula yali adda ssente z'omwana Semakula teyalya ssente z'oyo yazimuwadde okakasa yazimuwadde ssente ze ate munaye yabadde wanjawuloko okusinga maamawo ate mbadde manyi yazirya zo ssente alabika yali yazirya ate kati yazijjeewa naye simanyi oba yazijjeewa oba yakoze atya ssente zonna yazikutte n'azimuwa ekyo mbadde sikimanyiiko yazimuwadde naye kati Paula tugenda kukola tutya kuba ewaka wakutta omuliro nze mpulira ntya n'okuddayo simanyi na bwe nzirayo kuba bannange Bukirwa kyatayogedde nga tekiriiyo avudde ku maama azze ku nze mbunze nange simanya ssente ze simanya ze mbadde nsomerako bannange simanyi nakumanya kyakkola kati olaba Nola ekyokuyomba okudda wano okuleekaana simanya akuvumye simanya twamugambye twakoze bitya tebikyalina makulu nze ne Shadiya tetwasazeewo twamufuniddeyo ku ssente twamuwadde miliyoni ezo 3 addeyo ebweru akole takyalina kyakkola ssente maama we yazirya ate nga ssente nnyingi maama we gwe yali aziwa buno bwe yawase mabusa mu mambizo tebulina kyebuyinza mumukolera kankubulire Paula Bukirwa tali lwedde kudda bweru okitegeera bulungi yaŋŋamba tagenda kudda bweru yaŋŋamba tagenda kuddamu kudda bweru ajja kuddayo ekyo kyoba omanyi tagenda kuddayo kati abeera Uganda akolewo ki Coconuts on the beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowo okudaga kati bwe sikole malyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu wondetedde okikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasima kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowo okudaga bacunya Kadaama ne bavuma ne bakuba Kadaama musala baguma